Amawulira ag'okufa kwa Hamza bin Laden abadde akulira kabenja ka Al-Qaeda gatandise okuyitingana mikutu gy'amawulire gy'enjawulo mu ggwanga erya Bungereza nga galaga ng'omuvubuka ono bwe yafiiridde mu bulumbaganyi bw'ennyonyi bwe yabaddeko mu ggwanga lino. Wabula ennaku z'omwezi n'ekifo kyennyini we yafiiridde tebinategeerekeka bulungi. Emikutu gy'amawulire ag'esigika okuva mu Bungereza giraga nti omukulu ono aliko obutambi ne buvidiyo bwe yaweereza gye buvuddeko ng'alabula ku bulumbaganyi bwe yateeseteese okukola mu ggwanga erya Bungereza. Era okuva olwo Bungereza ebadde yateekawo omusimbi ogusoba mitwalo 2.5 eza ddoola oba n'abawo obujulizi obw'enkukunala ssaako n'okubafunira obutambi obwo bwennyini obwaliko obubaka obubalabula. Amawulire ag'okufa kw'ono gatandise okuyitinganira ku mikutu okuli ogwa New York Times, US Media, CNN n'awalala newankubadde nga bo aba Al-Qaeda tebannavaayo kwogera ku nsonga eno ey'okufa kwa mukama waabwe. Wabula omukulembeze wa America Donald Trump agambye nti ensonga eno wakujogerako mu lujjudde gye bunajja ku katono nga bamaze okusalawo okwenkomeredde n'ebimu ku bitongole eby'ebyokwerinda. Kigambibwa nti Hamza bin Laden yali yategeeza dda nga bw'agenda okuwoolera eri Abangereza olw'okutta kitaawe Osama bin Laden ono nga yattibwa mu mwaka gwa 2011 mu ggwanga erya Pakistan era nga yali akulira akabinja ka Al-Qaeda. Era gavayo galaga nti omukulu onno azaayogera nga bw'agenda okuwoolera eggwanga eri Bungereza era okuva olw'e Saudi Arabia yali yasazaamudde obutuuze bwe kakati abadde awangalya mu ggwanga erya Afghanistan ne Siria, kyokka ng'eno nayo kitegeerekese nti ebbanga lyamazeeyo abadde yasibirwa makage.